come and follow me so that tomorrow we can be able talk to our MPs and make sure they do not tamper with the constitution. Police okuva ku CPSA kuto muizi wa Makerere University ngona abadde agenda ku parliament jagambye nti yeja abadde ayagala okulindira omubaka we amunyonyola ensonga lwaki asise kukyusa nnyingo 12 bam ssemateeka w'eggwanga egana omuntu okwesimbawo ku kifo ky'obukulembeze w'eggwanga singa abasusizza emyaka 75. My MP has refused to pick my calls. What I have decided is that I'm going to sleep, I'm going to camp at parliament, and I wait for my member of parliament as he's entering, and I hijack him and I ask him what is his take on the age limit. We are not going to accept nonsense. On our days, we gauni ye myofu nga kutomu fadiso, nga bwasawaba na Uganda bono kumwega tako obo dikili parliament kunsonge no. On atandikide kuchizimbe cha mabilizi wano mkampala, na itaku CPSC, ranga poliso kuwa wano mgobe lide, ne mkwata ni msaka bangari ya yo. But I'm going. Just go here. Fine. Bring here. Fine. Fine. Just hold it. I'm going to go. Mongeri ye mwabe HBina cha NRN Disparate Youth nga baita mchairmani wabwe Winza Ibrahim baba za chwandi kwa chibagendo kwa speaker wa parliament chwakanyo kuchusa nyingo 12 baba kababwe chibagaro kuchusa President Museveni ye nyini ya kiliza na agamba nti wanaweze miaka 75 agenda kudelwa chitula alimenti alundendi awamu nukulima ebe vya alibigambo vya esa wazino wetula banga President Museveni gwe akulira kibiina kya fecha NRM ato yagalo kulya mu bannayuganda olukwe tetugenda kukanya nawe balaza bwenya mivo kucha President Museveni okwagala kuchusa semateka ne bakubiza avuka bonnao kuvayo kubega takonga bagenda okutwala ye kiwandiko kino abantu abuuza bano befu DCs manyo bano ba DP bwe bange ensonga ke kwatagana ku muntu kumuvubuka FDC katuina kwegatta tusaba bajima mtu egatteko FDC mtu egatteko bibira bina mtu egatteko badipi mwenna kubaka tene nsonga ivudde mu kibiina egenze kugwanga bebazisa ne bamemba ba parliament abavudde nga bakanye kyo kuchusa nyinge no wano bavubuka bannabwe okuva mu kibiina kya NRM erubaga we bavirideyo ne balabula ababaka abaagala okulemesa ekyo kujja ekkomo ku myaka gya presidenti kye kitutwala mu parliament kugenda kuteeseza gwanga kyetubalondera okulaba nga muteeseza eggwanga lyaffe kutambula obulungi naye tuwulira ba MP ab'epampalika abagamba nti bagenda kuyimirira mu mmeeza za paalamenti tubalabula paalamenti etwalayo n'okutwalayo bwongo so si kutwala kugamba bano abagamba nti tuli mu jimu tutweninga jimu tetubaagala era n'olwekyo tubalabula naddala ffe nga bannakampala nti abo bonna abaneetandalika okuyimirira ku mmeeza za paalamenti tubalina bategeeza nga bwe bali abeetegefu okuwa obukumi ababaka bonna abanaavaayo kwata ku nnyingo 12 ba kubasi yesoosa okukyusibwa avuka bonna abakubiriza temutunuulira kawaayiro ky'okugamba nti bano ababateekamu omuliro nebagamba nti tebalina kugikwatako ffe tugamba nti bagikwateko ddeyo okutangaaza eggwanga kisi ya NRM yokka ng'abantu bwe bakitwala naye NRM bingi nti ye ruling party eri mu buyinza NRM eyambako kutereza okulaba ng'eggwanga liddukanyizibwa bulungi Joseph Setimba yakusa.